Nyabo gamba yolama akagambo. Rema. Wangi baby. Rema. Kati yimiriremu alabika mulema. Alabika mulema. Ayimiriremu gwe nawe yimirira nagambye Alabika mulema omutwe kiriya. Anti kasooke mbuuze onsiimye nga sinayimirira kwanyuza omala obudde. Eh? Yimirira tulabeko. Omuwavu akulemye n'omuwavu akuleme olwakusigaza ani yimuka gwe. Ama gwe imomo nga bw'oteeka vidiyo. Yimirira mami. Ati ngamba onsiimye Rama kibeibe. Bakusiimye dda teyimuka naawe. Yimiriramu. Nyashi ku nyashi. Rama. Nemba sirina bbino onsiimye. Akutwala. Yimirira. Eh? Tewali buzibu. Yimiriramu. Onsiimye. Bannange. Yimirira. Rama jangu mu inbox yange oba nzijje. Olaba weetidde nze ani ataakutya? Gwera wano Rema, oyimiriremu Rema nze seetya nno. Anti yimirira teweetya. Otamye nadda nno. Otamye wiiki ezi, wiiki bbiri emabega. Kati ebyo by'olimu obiraba? Twakukowa emyezi egi emabega yimuka nti tukwagale. Ne nammwe. Yimuka naawe. Ah. Kale kambabulire amazima sirina bbina. Walireseewa. Ninako eh? Ninako erintuuka si lye liri ddene ng'eri abali abakabi. Tetwagala tetwagala. Tetwagala naddala osinga yimuka kale noba otegeredde betwagala mwana gwe. Njagala nfune akakyala katonotono tewakawulira yimuka muwala Genda. Nga kalina otubeerera ate otutonotono. Oh, oh, akayimba kako yimuka. Nyabo tufukamire ku bakazi Naye abali amaaso gange gamyuseemuuko nakubiddwamu naye tunagendera awo. Amaaso gamala ne bwe tulaba bweyimuka ffe tujja kulaba bye twagala. Maama yimuka oyagala tuliisa byannyanja. Sigenda yimirira bambi muleeteyo abalala. Eh, bireke genda ogira omutwe omubi kyogamba gwasingawo nakulabye edda ng'oli kikazi kibiibibi kati gwe kati omulala ono muveeko munnamasaka kiva mityano olina amaalo kati ezo mbiri wasiba zaaki ez'ebbeeyi Naye ng'olina Rama, Rama naawe naye Rama onvuma kyokka Rama nze nkwagala. omukalu genda tuviire Lama, daga. Pama papa leeta omulala bano bave ku bakazi abali wano tutunuulire gwe tolina na kabina olina mulema olina mulema Mwana gwe olaba. Olaba tonyiiga yimuka lama omuko mu proving wrong yimuka ebyo byonna biggwewo. Get up. alina kabina papa Akalina siikako nawe omukazi anti oyimuka gwe oli mu bed space. Gwe kuza mwana wani mu kitanda ekimu ekitaliiko luggya. Nsirise. Ama muwala yimuka biwedde. Ah, sigenda kuyimuka lye. Sigenda yimuka munzise sigenda kuyimuka. Papa ndagambye ono wa Leka mityana ama siika. Ama buzibu ki mbuliraako kuba gwe oli muntu wange. Buzibu ki mami? Kale sirina bbina ddene eryo lye mugamba gali ga fridge bbi. Twagala firiji bbiri naffe.